tutandise obiyiga tugenda tubitegeera nti omwami muweerezeyo ka message omuweereze ka message ku makya omuweereze ka message emisana akomawo saawa emu ku 12 awo omuweereze ka I miss you I need you agenda okudda nga naye aliki ng'akyajinze akyajinze nti ebyo naffe ka tugenda tubiyiga abakyala bagenda babiyiga buyizi so communication tebadde nyangu kituufu naye olunaku ne lukya lusobola okukyama omukazi n'agamba omusajja nti mpulira neetaaga okubeerako naawe bwe kirina okubeera mu buli yes bwe kirina okubeera okwo tekuba kwekaza tekuba kwekaza kumanya kyoyagala okifuna ekisooka kijja kuyamba obutayonona obutagiwa mu bikemo anti kyegambye nti abakazi olulimi lwaffe olumu luli nonverbal tetwogera naye ebikolwa bigenda laga nti oyagala okubeera ne muno kati omusajja olina oyiga obanga ali n'omuntu aliko obulemu mu kuwulira nti oyiga osoma that sign language nti ategeeza ki nomanya nti kati waliwo obwetaavu ogenda olaba muno bulijjo teyeekolako ogenda olaba bulijjo tayambala bunaiti bwe buti bo avuddewo yeeyisa yeesaza yeesaza olina okusoma olulimi olwo ogenda olaba embeera oli mu kulaba tivi azze ayagala omulereko si mwana muto ali mu communicating nawe so oyina okuyiga okusoma sign language katonda yakola bulungi ndowooza ebisolo birina byo sizoni byebituukamu nga byebyo kati naffe tulina no season abakazi abakazi sizoni yaabwe ekyasingira ddala ye season ovulation embiri gyabwe gikyajinga nnyo katonda yakikola kiri nnakyo nga bula mating season y'ebisolo time ovulation omukazi omubiri gwendoza katonda ya preparing nti gwa sawa ya kuzaala naye ate folus tusobola nga nabwe bosanga omukazi ku luguudo owakabina nakuba kyangu nnyo omukazi okubanga ali ku tv nalaba firimu nga bantu benywegera nalowooza ku mwami we kati awo nakuweereza ka message n'otakaddamu bw'otakaddamu ogenda okujoleggula ng'obusungu obuliwo ewaka bwa meseji naye nga meseji eyo gyaliko erina kweyavudde eitha yalabye abaagala naye abasanze oba yabadde awo n'akulowoozaako oba emirimu ogituukiriza bulungi kati n'akumisinga kubanga okumisinga kulimu engeri nnyingi kanyonyonyole abakazi abali abasajja babitegeere kuba abakazi abamu babikozesa nnyo naddala bana aba .com olina akuweeza message n'amugamba muhoni oba honi oba hani oba honi lulimi olwo olukyali nnyo olulongoofu naye lwa abakyala ate we tuba twagala okwogera tuleke kubeera ate nnyo kutiisa oli ekigambo emisi kimala n'atagenda nnyo mu n'atagenda waliwo olulimi lweŋŋamba nti tulekere bali oba sijja gamba nti baseego oba bamalaaya simanyi naye tusigale nga tulinamu ng'omuntu asigalamu akuwa ku kitiibwa naye osobola omugamba I miss you I need you kubanga nga bw'oyogedde obadde njagala kubeerako naawe abasajja ebimu bibajjako ebigambo ebimu abakazi bibakozesa kitiisa omuntu yeekanga